mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Ssegawa Mulishidi, mbaagala nnyo ayo najja musinziira okubanga mugoberera emboozi zonna. Space Diana nonno, ebibye tebinnabeera bulungi olw'ensonga waliwo omuvubuka omu gwe battidde ewuwe, kati poliisi ye kati yasobodde okubanga emuyita asobole okubanga akola statement. 0 7 9 8 5 2 gy'oboyita ku gwena atawanyizibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, nammwe abalumizibwa amannyo kussa n'abaami ng'amaanyi matono. Kale katugende mpola mpola tusobole okubanga tutegeera emboozi eno ey'omukyala ajala namukwaya abangi bamumanye nga Spice Diana. Kati nno ono poliisi ye Katwe yasobodde okubanga emuyita ku musango ogwabadde gwateereddwayo ku file number 07/30/06/2022. Ono nno poliisi ye Katwe yamugambye, munnange jangu okole statement, otubuulire wabadde wa embeera eno ng'etuukawo, kyavudde ku ki na ki ky'omanyi. Yes. Kati baba tuuze bagamba nti bakanyama ba Spice Diana be basse omuvubuka ono. Omuvubuka ono ategerekeseeko erya Nsamba. Yes. Nsamba Henry yasobodde okubanga attibwa. Bagamba nti bakanyama ba Spice Diana balina okubanga oba abakuumi be basse omuvubuka oyo. Byabadde byabatuuze era be babyogera. Kati nno abamu abaabaddewo ku makya nga bagenda ku mirimu gyabwe, nga bagenda ku mirimu gyabwe, basanze omuvubuka ono bambi ng'ali bubi nnyo era ng'embeera gy'alimu atesanyusa. Yes, basobodde okubanga bamusuula kumpi n'amaka g'omukyala ono era bakubidde poliisi ye Salama olw'ensonga nti abeera eyo omakindye ku lw'e Salama. Bakubidde poliisi ye Salama kubanga bino byabaddewo mu kitundu ekya Kyamula, n'esobola okubanga etuuka mu nnambiro yagenze osanga omuvubuka ono bambi ng'asigaddeko kikuba mukono, era ye batyo ne basobola okubanga bagezaako okumuddusa mu ddwaliro awo ekiruddu. Bambi teyasobodde kubanga atuuka n'afiira mu kkubo. Kati nno abamu bagamba nti omuvubuka ono yaliko mukwano gwa Spice Diana oba yali amanyi Spice Diana nga tannabafuuka w'amaanyi, nga tannabafuuka watutumu, era bagamba nti oluusi baamulabangako nga yeekulubesa mu maka g'omukyala oyo era ne bamugobaganya, ne bamugamba nti kwata ekkubo otambule ogende ono ng'alemerako. Nonno ate era bagezaako ne balaga nti ono yasobodde okubanga awalampa ekisaakaate okwesogga munda mu maka, era bwe batyo baamukwatirizza ng'ayingira ekisenge ky'omukulu oba ekisenge ky'omukyala oyo Spice Diana. Kati bangi boogera ebyabwe, olwo n'ayogera kino, nono n'ayogera kiri. Newankubadde tira story eno ekyagendera ddala mu maaso, tujja kwongera okubanga tubabuulira ebifaayo side eyo. Kati ya poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza, era poliisi wanano yagambye nti bakyagenda mu maaso n'okubuuliriza era bagenda kweyambisa obutambi obwakwatiddwa kamera ezaawaka bwe ziba nga zaabaddeko, bwe butambi obagenda okweyambisa. Jukira amaka g'omukyala ono mugalaba galeko security, era neno waba atambula atambula ne babawunsa oba bakanyama, kitegeeza alina obukuumi obw'amaanyi. Kati yo poliisi eraga nti nno bagenda kwongera okwetegereza obutambi bwe wabanga kamera zaabaddeko, bamanye ki ekyagenze mu maaso, byagenze bitya. Era waneeno ssentebe owa LC1 mu zooni eno amanyikiddwa nga Ssaalongo James Kyambadde yagambye nti nabo ebintu baabitegedde wayise olunaku lulamba.
kiregeza enjogera yabereddewo nenkeera bawaretemu kigenda maso na kikyatuuseewo era basobodde okubanga babitegeera nga bayiseewo kumpi olunaku lumu. Nonno wewunye defense w'ekitundu kino eno asula busukka kkubo n'awabadde enjogera eno kyokka talina n'ekimu kyeyategedde aba balumbiddwa bakwataganye butereevu ne poliisi nga n'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Kati nno amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano omwami Luke Weisigire agamba nti nno okusinziira ku mawulire poliisi ge yafunye eyattiddwa yensamba Henry nga yenabagambye era nga mutuuze we bunnamwaya mugobe yakwatiddwa abuuse ekisenge n'agwa mu kikomera ekya Spice Diana era nti abatuuze bamuguddeko ekiyifuyifu ne bamukuba bubi era poliisi ye yamuddusizza mu ddwaliro ekiruddu kyokka n'afa nga tannaba kutuuka. Yayongeddeko n'agamba nti nno bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza bamanye ekituufu. Kati statement ziri bbiri. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano agamba nti abatuuze ono be bamukubye era bato mu kumukuba n'asobola okuba ng'awalampa ekisenge n'agwa munda. Olya bulungi nnyo. Ate bo abatuuze bagambye nti ono ayinza okuba yakubiddwa abakuumi ba Spice Diana. Kifuna bulungi nnyo ne bamusuula ebweru. Kati tetusobola kuyingira mu kunoonyereza kwa poliisi wabula ekinaavaayo oba n'omuyimbi kenyini kenyini kyanaavaayo n'ategeeza eggwanga kye tunaagenda nakyo mu maaso. Ekirungi kya byonna nti amawulire agaliwo galaga nti ayinza okuba nga yabadde teyenyigidde mu buno obulumbaganyi obwakoleddwa ku oyo muvubuka kubanga statement ziri bbiri. Abatuuze abagamba nti abamu tebaabaddewo bagamba nti ono abakuumi balina ebbanga ebamufulumiza ebweru ng'ali bubi. Ate yo poliisi ekola okunoonyereza sofa byeyinawo biraga nti ono abatuuze be bamukubye ng'ateeberezebwa okuba omubbi bambi mu kwagala okwetaasa n'abuuka n'agwa munda. Kati ziri statement mmeka bbiri. Katulinde unako olwaleero ng'amaze okuvaawo ku poliisi ate tumanye biki ebinaavaayo tujja kwongera okuba nga tubibategeeza. Nze Segawa Mureshidi naye nga kibi nnyo ekyatuuse ku muyimbi Spice Diana munnange okubanga oli mivuyo bwe gityo nti ate jangu reporting ku kino nakino tekibeera kirungi ate nga bambi abadde yeekuumye nga tabeera nnyo mu bintu bifaananako ng'ebyo. Kale katusabe Katonda asobole okubanga bimuvuunusa era abeere muwanguzi asobole okubanga atukuba omuziki kubanga ne Idi etuuse. Twetaaga performance zo mu bitundu eby'enjawulo. Kale baagala nnyo mwenna abagenda mu maaso n'okubanga mugoberera era kye nsuubira ti mu kiseera kino eno maneja we Roger agenze dda mu maaso n'okubanga amanya ensonga butya bwe zirina okutambulamu kubanga banywanyi nnyo bawamu ate muyimbi we nnyo. Kale Jessica Amrishidi. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa n'awayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka? Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo, nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 5 2.